Olwaleero obuzibidde nga batuuze mu kibuga ky'e Mukono babunami wabo oluvannyuma lwa namuntikwa w'enkuba okutonnya mu kiro ekyakeesezza olwaleero n'aleka ng'agoyezza ebintu byabwe okuli emmere, amayumba n'ebirala. Ebifaliso bijjo byonna mu nnyumba byonoonese. Tulongoosezza bulongoose, entebe zonna zifudde byonna. Nafiiriddwa ekitanda, entebe zange, fridge, emmere yonna gye nabadde nasitookinze mu nnyumba yonna yaweddewo. Mutukolere ku myala bannaaye, mutulwanirire. Ebyalo ebisinze okukosebwa kuliko Lweza Loowa, Nabuti, Kigombya ne Kitega. Amakubo gonna agazibiddwa amazzi so nga n'emyala gizibiddwa kwessa entindo ze babadde baakakola. Bano banenyeza kampuni n'abantu ssekinnoomu abaaweebwa omulimu gw'okukola olutindo mu kitundu kino. Twalipootinga eri mu bakama baffe LC3 ne Mukono Municipality okutwaliza awamu okujja okulaba era ne bayinginiya ba Mukono Municipality bazimbanga, omusajja yazimbanga weebali ate be bagaba olukusa. Kati nga nze ssentebe w'ekyalo sisobola kuziyiza yinginiya ng'ate ye ne pulaana w'ekibuga nga bakakasizza nti awo wazimba watuufu era ne bafulumya ne pulaani. Ogwo gw'abakugu, nze nga ssentebe sisobola kukola ki? Omulimu gwange nga ssentebe n'abakulembeze b'ekitundu gwali gwagenda kulipootinga eri abakugu bekikwatako ku Mukono Municipality okujja okulaba nti bano abazimba okumpi n'omugga ddala tekirina kye kikosa mugga n'amayumba gaabwe. Nenja kutunula ddala okuveri mu gavumenti nti gavumenti yaffe amateeka tegakola. Amateeka gamu gakuba banene bokka, tegakola ku bantu banaku abawansi. Kuba kati oli agenda najja nti zibanzikiriza investor njagala ko n'ekyokulabirako wano ogenda wano ewaffe Mbala wuno okugenda n'amawojolo olabira ddala nga bonna entobazi bazizeemu ettaka. Bano kati baagala gavumenti ebadduukirire naddala abo abatasigaza kyakulya wadde aw'okusula. Kubanga alo minisitule ebigwa tebiraze ekintu kino kiri wano wokka naye Mukono nga Mukono Central Division ekoseddwa nnyo ebyensussula ddala eri abantu abaliraanye ebisenyi oba abali mu biwonvu bakoseddwa nnyo naddala abali ku myala. Kale twetaaga gavumenti okutuyambako ate naffe ng'abakulembeze okuvaayo.